kitalo. Messe Bontwe. Ni mwana cowboy yaja kufa. Bannange kitalo nnyo muganda ng'afande kitalo. Omukyero bwe wiki nga wadda buto mwana ennaku yali ekuluma eno kiki toyonoona TV sebo sisanyuka jowa mulabye omusaya wiki sebo kadda buto kalabe nanage yamala wasana omanyi nti wali ogenda kufa toba kuva Uganda. Aleka tubikwate gwe naye mwana nga kitalo ekya cowboy nenga bitalo kitalo bannange yatuleke asoka kitalo nnyo kati bagire babike ogundi ayogere Bloody I know Bloody wiki soko bika msoke mu bike sibundi oyo wana bana Messe Bontwe atufuddeko obulamu bw'enseno kintu kizibu nnyo omuntu gw'obadde olaba 5 minutes later ne bagamba nti afudde kibi nnyo Messe afudde abadde talina bulamu bwonna abadde tataka bandi bamuti bwalina stress nti obaki naye wali Allah bwasazeewo Messe Bontwe afudde ki Messe afudde eyinza okuba ng'ebadde heart attack tetunnamanya tulina medical report naye nga agenza okwebaka nga mulamu dakiika nga 5 ne batuyita ni mujje munnammwe wuno afa okumutuukako nga yeesika bw'ati kwe kuyita ambulance nedduka okujja okumukima ambulance wemututte 20 minutes later they pronounced him dead. Ambulance etuuse within time and he was still nga mulamu talinaako wandako kulini ngati wano wannuma naye mukama bwatyo bwageze. Okay, kati ali luddawo essaawa eno? Bamututte mochari. Okay, muli mu state kipozi? Bamututte mu ddwaliro so okay. No, like kyetugamba omubiri gwe guli ludda wakati. Yes, sir. Okay, olumbe enteekateeka z'olumbe. Okay. Mukunganye muliwo gwe oyo rasta Phoenix Arizona. Okay. Yes. Ebitalo nnyo banna. Muladi kitabe kyali waffe oyo bambi. Haji n'ekirala. Badde mwagala. Osobola okunkolerayo. Mwami Sakamate osobola okutuyamba n'otukolerayo ka video. Akali separate n'okatuweerezaako. Okay. Muladi kitabe nnyo kyali waffe mwana naye kitalo nnyo kya rasta mwana kitalo nnyo mwana ne mwana ng'ebintu bye byaddiye mwana kati ndowooza kitwale oba moti kati atunula atya bambi Buladi kabadde kakyali kange nnyo tewali yangamba eno yali azze yangamba nze mwana mponye kati aloke nyenze mmumanyi nyenze kupanga obwavu nyenze busibulana my god wa alaykum salam osibye otya munnawe ndi bulungi ndi obadde wana amawulire nga gatutuuka mawulire ga Bontwe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
munga amumuze mirembe amusonyo ebyamusobako atukusaawa eno obudde bwalimu bwakumusabira bakati yali takyasobola kwezinga wabantu akusanze kati ekisigadde gamba nti kati ffe tusigalidde weteeseteeso otya kuba okufa tekuliko gamba nti enaku z'omwezi 12 ngenda kufa naye yakedde bagambye yakedde nagenda nakola amanyi muze ani Messe abadde mu America mu Arizona eyo tubaddeyo gye nakolera show yange mu America gye mbadde naye bakuba baali bagenze mu mukolo nga tubadde tuwuliziganya so kakati bagambye aze nanyumye namu awo nagenda yebake ati banne oba mikwano kiri ebyanza nga buno genda olabe ngobanga olina kyono bagenza okulanga yesika bakubidde ambulance bagenza okulaba nga nabagamba nti ate bungi ambulance nejja mu budde eze mu budde bagenza okuddayo okufuna message nti afiiridde mu kkubo ndowooza naye ne bantu kubanga eyo webasinga obujjanjabi naye ebadde entuuku so naawe ekadde weeteketeeke okufa tekuliiko leero nkya obaluli omugenzi kikyogenda omujjukirako kyemujjukirako nze abadde ankolera ebintu ebyo adde avuga nnyo yakolako ku radio sukooko olusi helicopter agivuga n'agisuula ku H&M restaurant e Mashidi yes kati ekijjukira ebyo okay ali mukama amuwumuze mirembe inalilahi wa inna ilaihi rajiun kakati away from that fangoni sojawo ng'ayingira obusiraamu